outside Buganda tufuneyo omuntu nga Bashir Bataringa ya yali available wa Buganda bamugira bero oluvannyuma lwa Eldad MK Mulira committee ngegambye nti aa wabeerawo n'enteekateeka nti omuntu bwabeera omukulembeze parliamentary group ye lead of opposition atabeerenga n'obukulembeze bw'ekibiina bwe kijja okubeera delegates conference yaliwo 1992 yamaliriza nga Ben Kiwanuka yali yeteeseteese bulungi nnyo akalulu yakawangula n'asigala nga president general Bashir Bataringa enteekateeka eyo yagenda mu maaso naye kino kyali nti embeera yali yagala okukakanya kiki ekyaliwo omuserefu gavumenti ennonda y'akalunga bwekatambula Bashir Bataringa ya October 1992 ng'amaze October okwesimbawo nga president general wa DP omukulu Benedict Mugumba Kiwanuka yawangula akalulu era wakati wa Ben ne Bashir Bataringa ya twafuna faction eziri pro Bataringa ya ne pro Ben Kiwanuka. Bataringa ya yafuuka lop wa parliamentary group ku kadi ya DP kyekyaddirira mu mbeera y'abaka parliament ba DP abajja mu kiseera ekyo nga Ben Kiwanuka ng'afaanananga bw'olaba olwaleero Bob Wine ku lwa Nuupu ng'ali bweru wa parliament ng'olwayo ttiimu y'abanne abali mu parliament balina omuzinzi ogutambula kati state olwaleero UPC government mu 1962 yakola etya ekyo kyolaba ekyolwaleero ekyabaka ba parliament ku ludda olwa Nuupu abaala bagamba bali pro Bob Wine n'abandi babeera pro Chief Whip ne ba opposition whip abaala bali pro lop ebyo byebiriwo kakati olwaleero naye ng'ebyo tebijja lwa Nuupu ng'ekibiina ebyo bijja olwa state machinery ku lwa sitting government NRM okuba disorganizing lwaki ekyo weekiri biribaddewo luli UFDC na biki naye ekinyusi kyajja nti akalulu akamaanyi kali Buganda region out of the 18 million registered voters abaawandisibwa okuba akalulu mu 2021 obukadde 18 Buganda ng'erinako obukadde 5,700 Busoga sub-region ng'erinako akadde 1,900 1.9 million registered voters of Busoga bogata ku 5.7 million voters of Buganda n'omuwendo babaka ba parliament ogwasengula abenare mu Buganda constituencies zonna olwaleero kyekinyusa ekiraga nti embeera eyo wetunatuka 2026 etegeeza kubanga egenda kutambula okuva mu Busoga ne mu Buganda yeyongere bitundu ebiki ebirala makulu agaliko songa olaga nti olwaleero bwe twafuna ssemateeka wa 1995 eyavaamu eyasazibwamu 62 nefuna Republican Constitution ya 67 biki ebyalina okubeerawo ttiimu eki kyetuyita kyankwanzi nnali eyo National Leadership Training Center eyalina okuteeka eriwo okuteekateeka abakulembeze ku ddaala ly'emiruka amagombolola constituencies awamu ne district awamu ne national level ng'abantu abo bagenda nga babatabaganya okumanya ensi okufuna political order eteeka kubeera etya economic order y'eggwanga eteeka kubeera etya olwaleero political order erina kubeera etya midi yesaawa eno gye tuli erina kubeera etya emikutu gy'empewo gy'amawulire amawandiike radio stations zetuyina FM stations ez'enjawulo awamu ne TV stations obubaka buziyina okuwa abantu nga buli ki nti olwaleero BBS bw'ogenda ku Bukedde bw'ogenda ku NTV bw'ogenda ku Urban TV bw'ogenda TV West esobola okuwa omwaganya abammemba ba Nuupu ogenda okubaganya ebirowoozo eby'enteekateeka ya ssemateeka waabwe constitution wa Nuupu ku mpewo za BBS ne batakwambalira osobola okubaganya manifesto 2026 gye baali bateeseteese nga Nuupu biki ebirimu ku mbeera y'ebyenfuna ebyenjigiriza ebyobulamu enguudo amasomero amalwaliro embeera y'ebyenfuna enteekateeka y'engabanya y'emirimu ne bakkiriza okubaganya ebirowoozo okumala essaawa 2 ku BBS ne station z'endala
kakati olwaleero sitting government ekitasobola kikkiriza nekijja nga tufaanana ne Bashir Batalinga ya tugenda okumaliriza mu epo 1962 olwaleero Batalinga ya ku lwa parliamentary group nga ye lead of opposition yali amaze okutandika okubanga afuna amaanyi naye nga mukama waawe president general Benedict Mugumba Kiwanuka yali bweru wa parliamenti wali yasigaza obwa president general ngera ekigambo parliament ya Uganda ngera sobola kusukutwa bigere kuva lubaga nagenda mu parliament nabera ko kubaganya ebirowoozo Bashir Batalinga ya kulwaka chiko kali aka MK Mulira bwakagira kamaliriza kavuddemu olwalo Batalinga ya nga lead of opposition ya wandike kiwandiko na mtayika 16 February ekikwatagana objectives of the opposition. He saw the role of opposition was to establish its legitimacy and prevent it from being seditious, prisonable, and anti-government. Olwaleero olwaleero byebiriwo nti nupu eina lopu wayo. Lopu ajja mu semateeka wa Uganda obutereevu. Bwe tuva mu biri ena nga tuvudde mu movement system okufuna embeera y'ebyobufuzi twaddayo ku nteekateeka etambulira ku mbeera y'ebyobufuzi eby'ebibiina by'obufuzi ebingi nga bwe twali mu 1962 nga tulina ba independence ne tubeera ne DP ne tubeera ne UPC n'ebibiina ebya era nga bwe twali mu mwaka gw'ekinaana okufuna CP okufuna UPM okuba ne DP awamu ne Uganda People's Congress enteekateeka eyo twaba tuteeka okuba nga tulina lead of opposition byolaba olwaleero ebyali ku Bashir Batalinga ya byaliwo nga Paulo Kawanga Semwogerere ye lead of opposition 1985 katono nnyo nga tuvudde mu kumulako njagala twebuuze nti osobola okubeera lead of opposition mu parliament nga tokolagana na gavumenti ekyo tekisoboka nga toyogerezeganya na gavumenti tekisoboka era embeera eriwo ayinza kujanganga ati akomawo tovawo